ntalo engeri gyebalabana mu entalo baagala basooka ne baweereza ebikompola naba ebikompola wansi buli omu natalanduka omulale natalanduka n'alyobaweereza amagye negeera bwezi president Museveni yakubye ekikompola kye bayita PPM ekikompola ekyo kisisisa omulabe nze kubulya ntambula eggwanga lyonna nze kodinita wa PPM naye tosobola kuwulira wa opposition ajogerako bubi ensawa yabeera otwogerera mu wakiso omulabe yekwese era nze bagamba wala mu nsawa ya leero wadde bagamba tuli mu opposition jeraffe abawakanya kakati abaliyo naye nze ate ndaba ekitu ekyo kituusa esawa yabeera bakumpi tewali kyebagamba tewali kyebatugamba emundu gye baala bakuba omusinga gwe baala bakuba kati mu abajasi bafuutu soja mugendagenda mwere bwezi tewali kyebatugamba nze ntambudde eggwanga lino ntambudde buli wamu ntambudde ne mu mapiso mu ekikompola kyeyabakuba kyali kyamaani tulina kugumira ku kikompola ekyo tutambuze enjiri eno nga bwagamba bulijjo takwatala ku kazindalo natabagamba bintu byakulakulana okuwolekeza ab'emikwano abeewe nga obasiibudde misana komebusobusi abeewe ngo manyijemuli ebyo nikwamiranga maze abeewe ngo mukkirize ngenza obusolisiti ewali ensonga mbakakasa busolisiti genda kikwata n'amaanyi mangi genda kikweza agenda kumpulira siza muki naye oliba bagaentala okukimba ajazifuna kubanga byonna nkusobola zaala ennakuzanya potenso ngirina ebibaala bibuuka ebyala ngibuuka ensozi zirinnya obusereke mwambukkirira oyekimba wange agambye atya so katebibaddewo sinzegezaako nsana buwanguzi obuwanguzi bwagala biri abiri mukaaga biri asatu mugumu busoisi kimemeba paalamenti abasuubuzi bokaaba ekyeera kamukaaso bakumaza bimiyoni kikumi maabiri mumbaaka lumu ekyo kyakuzanya eyetaliba yebakwako ate nga ono genda ate omudu abeera mumalaba bagatoolamu obulungi ntale so basaba ab'emikwano akendekero kennyini simanyi mukabanga oba kominete akakola omulimu ogw'amaanyi Tumera seco. No me he hecho ganar más que su verdad, ¿eh? Tú me has
ekisoboka mu Buganda ffe tuli mu opposition nga NRM kuffe tulimu ebitaano era bimu ba parliament NRM yawangulako ebifo 30 ekyo kitegeeza nti obutale otulangirira obwaleero oba obuzza ebifo byaffe ebya NRM basseba ne bannyabo tulina okuluma ogwa waggulu n'ogwa wansi betwabakuwangula kalulu era okuddamu okwetisa ebifo byaffe for example okuwangula Busiro East olwaleero ensonga twetaaga bino wammanga bina ekisooka twetaaga kandidate owamamaani kandidate ate otukkiriziganyizaako nga si wamaani maanyi kyokka naye nga tukkiriziganyizaako enalemoye tukkiriziganya tutya ku kandidate ekisooka tuyinza okukola kyebayita consensus tetugamba kwenga Busiro East tetugenda kuba na primaries tugenda kukkiriziganya omusajja ono alumbe ekyo twetaaga okukyogerako ng'abataka okujja kaffe olwaleero wano wa Hajji Kiyimba bwakuba Hajji Kiyimba abuddeyo n'agamba nzija kati olabakwatirako kwenga Kiwanda teweebaka bwebasi naawe ojja buzi niwe nza okubaayo abalala abandyagadde nammwe naye nzikiriganya nkulu nnyo singa tusobola okukkiriganya tugamataala ku Busiro East kumirumba hajirumba abaana fena tukubeere emabiga kubanga uganda teggwawo leero naye twetaaga okwetisa ebifo byaffe ensonga y'okuluge twaba kuwangula kalulu twetaaga kandidate alina ttiimu gy'akola nayo fenna ng'aba NRM structure zonna okugendera ku kitebe ekondoboloza senyire gy'atula nga Ssaabakunzi okugenderera paka ku kyalo bwe tugamba nti Kiyimba y'alonde fenna tumumbe naye Kiyimba aleme kuba yekka Kiyimba bamuwangula gundi bamuwangula bwe balimuwangula Busiro East baba tebawangudde Kiyimba babawangudde ARM so mbasaba bwe tuba tulumbye tulumbe ensonga ey'okusatu ng'oteeka ekyokolerawo ne ttiimu twetaaga kandidate alina okaayina ng'asobola okutambula okutuuka ku bantu tekwagala kandidate oyagala bakyemanga oyo siwa bakyemanga oyo sisiri gwakansala otandika okukaala okuba olunaku olusooka bategenda okujja mukyala sendinde bagenda okuyiyayo pulezidenti okusindikamu ng'otambula so twagala kubategeeza bonna abaagala ebifo you must be a strong candidate gwenga omuntu amaanyi gano agagenda okujja olaba Kiyimba atuyise wano talina tusaba wadde ekikumi akozesezza amaanyi okutuleeta wano naye ate tetulina kufuula kandidate nga ATM tikatibuninga waavuddeyo kati oyo afuuse luseke waffe ekiseera ebimu mumala bakandidate baffe amaanyi bwe n'obala ku byokukola byonna olwokuba Kiyimba alangiridde kati bwe n'ebikola obivuddeko Kiyimba yagenda okubeera oluseke ekyo kikyamu